Namuita Semwandu mulundi gwa kubiri mayike enzo yafisa ako bifo olunaku lwa leero Nyamutolo babadde bamukubye amasasi nga alumbye ekirombe ky'omuyindi omuyindi ono is a billionaire amanyikiddwa mu nsi yonna ye nannyini wa kampuni ya sementi gye bayita Simba bamuyita Ravel Raval yawandikako n'akatabo ke nasoma akatabo kalungi bakayita Guru A Long Way I Think to Success something like that Nyamutolo mbadde njagala nga nkusaba genda mpola okuva bwe bakuwa office eyo olumbye ebirombye by'abantu bangi nga nfuna lipooti ogenda obasaba ssente bw'obagamba nti obasi kyekyongena bashatinga down naye era leero ekibadde kigenda okukubisa amasasi ekibadde kigenda okukubisa amasasi ng'ozze osabye enguzi bagikunyimye kubanga kampuni eyo ozze ogisaba enguzi buli kaseera buli wamu ogenda osabawo enguzi imagine mu myezi ebiri ginaana kuwera esatu nga bakuwadde obwa minisita Nyamutolo waguze n'ennyumba ebweru Nyamutolo n'ogula n'emmoloka nnya n'ogula n'ennyumba ebuziga empya ne bannaye kyemukoze sente z'omuli w'omusolo ne mu byonna Nyamutolo nyamba nze nali mu entertainment ne bawo oyo amanyi bulungi ne contract ya Airtel nze yagimufunye eya biliyoni ebitaano neera eriko signature yange naye mbadde nkusaba Nyamutolo Kenzo takyayina heat Kenzo takyafuna show outside Uganda ne mu Uganda wenyini nyini tebakyamwagala muha yalinga kubanga takyayina command taleeta bantu ekintu kyeyeesibyeko kyokka kiri ekyo yegwe weyeekwatidde weggwe wekka wekka Nyamutolo ky'ova olaba nze Kenzo bwe ya reaching out to me namugamba ekintu kiri kimu bw'oba ofunye omukazi nga Nyamutolo ng'akugamba ayoza ebintu okitegeera kubanga ze yali akomplaininga nti ayoza ebintu ewaka yakufumbira emmere akuta bathroom ne mugamba Kenzo guma wa minister yoyo minister Nyamutolo bwati ya smart sokuwa amasasi oluvannyuma lw'okulumba ekirombe ky'omugagga abaana abakuumawo oba bayite ba private security babadde bamusimudde amasasi olw'okusaalimbira mu kifo ky'omugagga ng'ate omugagga teyabagambyeko nti ayina omuntu yenna gw'asuubira bigambibwa mbu yabadde agenze kusaba muyindi ono nguzi amukkiriza agende maaso n'okukola emirimu gye oba si kyekyo ekirombe ekyo bakiggalawo kireme kuddamu okukolebwamu mirimu egyo naye ng'ajjukira nti ekirombe ekyo kiruddewo ebbanga ddene Simba Cement aluddewo ng'akola kitegeeza nti nannyini kirombe ekyo asasula emisolo gavumenti wabula minisita ye bwe yalumbye olw'okuba nti alina byadde yeenoonyeza ng'omuntu bagamba nti kyekyali ekimukubisiza amasasi era bw'atyo yasimattuse oluvannyuma lwa poliisi okujja n'emudduukirira mu bwangu ne bakwata ba private guards bano ababadde bamukozeeko effujjo tulina okwegendereza nga tulumba ebintu ebimu kubanga oyinza okuba minisita naye munnange essasi ddyo terimanya nti ono minisita sijja mmuyitamu Nyamutolo olunaku lwaleero abadde aleseewo Kenzo nga Kenzo tugenda muyita Semwandu mulundi gwa kubiri omanyi Kenzo yafiisaako bifo olunaku lwaleero Nyamutolo babadde bamukubye amasasi nga alumbye ekirombe ky'omuyindi omuyindi ono is a billionaire amanyikiddwa mu nsi yonna ye nannyini wa kampuni ya sementi gye bayita Simba bamuyita Ravel Raval yawandikako n'akatabo ke nasoma akatabo kalungi bakayita Guru A Long Way I Think to Success something like that Nyamutolo mbadde njagala nga nkusaba genda mpola okuva bwe bakuwa office eyo olumbye ebirombye by'abantu bangi nga nfuna lipooti ogenda obasaba ssente bw'obagamba nti obasi kyekyongena bashatinga down naye era leero ekibadde kigenda okukubisa amasasi
ekibadde kigenda okukubisa amasasi ngoze osabye enguzi bagikunyimye kubanga kampuni eyo ozogisaba enguzi buli kaseera buli wamu ogenda osaba wenguzi imagine mu myezi ebiri kenjina na kuwere esatu nga bakwadde obwa minister Nyamutoro waguze ne nyumba ebweru Nyamutoro n'ogula ne morokanya n'ogula ne nyumba ebuzige mpya kane banaye chemukoze sende z'omuli w'omusolo chemukoze sende z'omuli w'omusolo ne mu byonna Nyamutoro nyamba zinali mu entertainment ne bawo oyo amanyi bulungi ne contract ya Airtel ze ajimufunye ya bilioni ya 5 nere liko signature yange ne mbadde nkusaba nkusaba Nyamutoro Kenzo tachaina heat. Kenzo tachaina heat. Kenzo tachafuna show outside Uganda. Ne mu Uganda wenyini nyini tebacha mwagala muha ya linga. Kubanga tachaina komandi talita bantu. Echintu che SBA kocho kachiri echo. Yegwe. Weye kwa atide wegwe wekaweka Nyamutoro. Chovola banze Kenzo. We are reaching out to mina mugambe chidu chidichimu. Bobo ufunye omukazi nga Nyamutoro. Nga kugamba yoze ebintu. Uchitegira kuwanga ziyari ya complaining nti ayoze ebintu waka ya kufumbile mere ya akuta bathroom. Ni mugamba Kenzo. Guma. Uchitegira oliyo mwala ya kuwasa gemazima kubanga to China income. Uchitegira sigale yobera mbufumbo. Uchitegira.